You are watching Tariq Media. Welcome to our channel. Mu wiki ewedde nalabyeko omuyimbi Spice Den nga asiibulula abantu. Spice Den yakoze challenge y'amaanyi eri bayimbi banne. Ndowooza buli omu yali egombye okukola ekintu bwe kiti mu mwezi nga guno gwa Ramadan. Spice Diana, Namukwaya, Hajjara, nga asiibulula abasibi mu makaage, yabagabidde ebyokulya bingi nnyo, mwabadde emmere, ebyokunywa, enva. Kwegamba yakoze bulungi. Kiti ekirabo ku myaka gyange. Kisulemu ekisinga obulungi. Mwebaza. Katulabe omukolo gwe nga bwe gwagenze. Mwebale nnyo. Kujja okubeera ng'ate tusala wamu kubanga abali awamu Allah atuwulira nnyo ate era byonna bye twetaaga ajja bitutuusa. Kubaddeko ne mujja olunaku olwaleero kitegeeza ky'amaanyi nnyo. Baneiba banga balungi mwebale nnyo mwebalire ddala. Omanyi byonna tubikola naye bitandikira mu baneiba. Tuyita mu kusoomoozebwa ng'abayimbi bangi batusosola bagamba mu bayaayi abo kino abo kiri naye omuntu okuyita maka ge n'ojja nga ffe. Wajali yange nesembedde faswadda kunzireyo nsaddaake wakunumbere inaswalihiina mu bantu abalongoofu okaaba ku saddaaka oyagala okomewo osaddaake. Spice Diana barakallahu fiku okutya zaako mu makaago babamu kubadde tetusuubira nakutukakoko waneeno mu kisiibo nagambye kantuula kati ne kensobola okulaba nga nsiibululayo be nsobodde okusiibulula era nsaba mukitwale mumanye nti kyonna kyenfunye kyensobodde okuwaayo kiva ku ntobo y'omutima gwange mwenna abanjagala abansabira mwebale nnyo kusala zammwe kwempangaalira kwendya kubanga ebyaffe bye tuyitamu birimu okusoomoozebwa kungi nga nammwe mirimu gyammwe egy'enjawulo okusoomoozebwa naffe tuyitamu kusoomoozebwa naye nze mmanyi kintu kimu nti essaala zammwe ze zisinga byonna era temujjangu okubongera okusaba n'okwagaliza bannammwe ebirungi mwebale nnyo mwebalire ddala ekisiibo ekirungi era mbagaliza ne Idi ennungi. Thanks for watching Tariq Media. Don't forget to subscribe.